Mukaweefube w'okumalawo emirerembe gitera okubaawo wakati w'abakozesa n'abakozi, ekibiina ekigatta abakozesa mu ggwanga ki Uganda Federation of Employers kisomesezza bamusiga nsimbi naddala bava mu ggwanga erya China ku ngeri y'amateeka agalungamya abakozesa n'abakozi gyegalina okukwatibwamu. Amateeka agafuga ebyemirimu mu ggwanga galambika ng'omuntu yenna bwe yandisaanye okukola endagaano wakati we n'oyo abamuwadde omulimu. Emirundi egisinga abantu bafuna emirimu awatali ndagaano wakati waabwe n'abo ababakozesa, oluusi ekibaviirako okufuna obuzibu. Abakozesa bava e China kye basanga mu kukozesa abakozi ze contracts, abakozi abasinga weesanga nga tebalina contracts zino mu buwandiike, ziraga biki bye bateekeddwa okukola na biki bye bateekeddwa okufuna nga abakozi. Kugamba ekintu ekyo tukirandulidde muno ne tubawa n'engeri ki gye bayinza okulaba nga bayowalamu ekintu ekyo, n'okulaba nti buli mukozi gwe bawandiika aba alina ebbaluwa mu butongole emukakasa nti mukozi wa kampuni eyo. Kisuubirwa nti singa enkola eno egobererwa yakuyamba bamusiga nsimbi n'ababakolera. Nga tusinziira ku makampuni g'Abachina ageeyongedde mu Uganda ate nga gakozesa abantu bangi, nga twagala bannaffe abakozesa babeere nga bamanyi amateeka ga Uganda gagamba ki era nga balina ekifo oba ekitabo kye basobola okuddukiramu amangu buli lwe babeera n'okusoomoozebwa nga beetaaga okubaako kye bamanya. Oluusi nga tebannaba kuddukira gye tuli kubabuulira kyakkola nga tebannaba kusalawo ebyo okusalawo kuyinza okubeera okukulu. It is very important for all the Chinese investors and enterprises they are working in Uganda to follow the laws of the host country. That is something my government, as Chinese ambassador, I keep saying always to my people. Abamu ku bakozi betuwayizaamu nabo batutegeezezza nti enkolagana eno bagisanyukidde kubanga abasinga babadde bakolera mu butabanya ekibaviirako oluusi okugobebwa nga tebasasuddwa. Kubanga butasobola kugobaganya nta kusasudde. Soba oba okola bukozi nga tewali ndagaano ne bwagoba nga takusasudde wa ddembe, ate ng'era bangi bakikozesa bakozesa abantu olw'okw'emirimu gyabula tegiri kufunikafunika. Tubana abasomesa naffe kennyini ne tubaako omusaala gwe baba balina otusasula kiba kirungi nnyo. Aaron Mukama, NTV Kusawemu.